Bangi obubaka bubagobye ku mirimu. Bangi bafuna ebirooto ebibagoba ku mirimu gye bakola. Kyokka olw'obutamanya makulu ga bubaka, olw'obutamanya makulu ga birooto bye muloota, ne mwongera okugenda mu maaso ne kye muliko, ate oluvannyuma ne muvaamu akabi oba okubonaabona. Ono naye emirimu baagimugobyeko, ate buno obubaka mwenna bubakwatako buli awuliriza, era njagala mbuwulirize bulungi. Ono naye y'omu ku baagobeddwa ku mirimu. Omukyala ono alabika yeddira ŋŋonge. Omukyala ono agamba nti yafunye obubaka ng'alaba waliwo omusajja ndowooza gwe baabeeranga naye nga mukyala ono akyali muto. Akati omukyala ono agamba nti yaloose omusajja oyo naye nga mukazi we yanoba. Akati waabaddewo akaana akato ne zireeta baganda b'omukyala eyanoba. Ne babuuza akaana nti gwe taatawo anaanona ddi maama wo? Kati akaana kabadde kagenda okubaddamu, omwami nannyinimu n'akomawo. Omwami bwe yakomyewo yatuuse ayingira mu nju, akaana ne kajja ne kamubuuza abakyala bali kye boogedde oba ng'anaanona maama waako. Omwami n'agamba akaana genda obagambe nja kujja, nja balaba. Akati omukyala ono agamba nti yasigadde n'omwami oyo mu nju. Kakati omwami n'amugamba nti njagala tukole emirimu gino gye ndiko kati oba gye ndi mu kukola, oba tukole wamu wano. Egyo emirimu gy'oliko gireke oba omulimu gw'oliko guleke. Njagala ojje tukole gino emirimu gye tukola. Ate saagala olabike na bw'otyo. Njagala nkugulire obutambaala obulungi bw'olina okusiba ku mutwe oba engeri ya busaliya. Obutambaala obulungi bw'olina okusiba ku mutwe, tolina kulabika bw'otyo. Kyokka omwami oyo yabadde ayogera Lunyankole. Akati omukyalo ono y'omu ku baagobeddwa ku mirimu, y'omu ku lubaale baayagala baleke emirimu gye baliko. Ekyo ekirooto kyakugaanya omulimu gw'oliko. Bajjajjabo baakugaanya omulimu gw'okola. Bajjajjabo baagala okole emirimu egyabwe. Kye kitundu ky'ennyumba ky'obaddemu n'omusajja nga muliko bye mukola. Mukazi gwe gw'omu ku be baagaanye okuddamu okukola. Gw'omu kwe baagaanye emirimu gy'okola kati. Era nga makulu gali nti omulimu gw'osigazizza okukola kati kunoonya bajjajjaabo okutuukiriza ebyabwe, be balina ekyokulya kyo, be balina ekyo ky'oteekeddwa okufuna. Ekitegedde okuggyako nga tutegeera bya bubaka oba nga bye bakunnyonnyola bikuyita ku nviiri. Akaana kye kitundutundu ky'obulongo ekikubanjibwa. Okitegedde? Omwami eyalina mukazi we n'anoba, omwami oyo obwo bwakabaka. Abakyala abazze ne babuuza akaana nti gwe taatawo taanone maama wo? Kye kitundutundu ky'omwoyo gwa Nnaalongo gukutuddemu, gwe mukazi gwe yeddira eŋŋonge. Otuddemu ekitundu kya Nnaalongo oba otuddemu ekitundu kya maama Nnaalongo. Maama Nnaalongo eyanoba ye ggwe. Okitegedde? Eyanoba ye ggwe, gw'onoonyezebwa ye ggwe. Bakugambanga yakugamba. Abakyala bazze ne babuuza akaana, gwe taatawo taanone maama wo? Taata ye taata Kabaka bulamu. Maama eyanoba omwoyo gutuddemu ggwe. Kubanga ensonga ezo oluvannyuma lw'ab'ekikozi suula, maama amaka yagavaamu. Empewo ziri mu bbanga, empewo ziri mu nkoola. Akati taata bw'akomyewo, akaana ne kamugamba ng'abakyala bwe boogedde, n'agamba genda obagambe ŋŋenda balaba.
ne musigala mu nnyumba bwa babiri gwe n'omusajja oyo kyekitundutundu kya taata ne maama ne musigala mu nnyumba bwa babiri ne mugasimbagana ne mutandika okubeerako ne bye mukola. Omwami n'akugamba nti omulimu gw'okola guleke, oba emirimu gy'okola gireke, oba emirimu gy'oliko gireke, ojje tukole wamu, ojje tukolere wamu. Ate n'okunswaza onswaza okusinziira bw'oyambaddemu. Njagala nkugulira obutambaala oyambale oggumire weesibe bulungi ku mutwe nga bw'olaba obukaaya. Okitegedde? Omwami bw'atyo bw'ayogera. Njagala enfaanana gy'ofaananamu onswaza. Njagala nkulabirire nkugulire n'obutambaala bulungi bw'oteekeddwa okusiba n'oggumira ne ku mutwe. Ekitundutundu ky'okugulira obutambaala kitundu kya Kabaka Ndawula. Era nga mukyala ggwe yeddira engongo otuddeko obwakabaka bwa Ndawula era otuddeko obwakabaka bulamu ate oliko obwakabaka bw'Abasese kubanga ab'Engonge mwasinziira Ssese okujja ku lukalu. Bwe mwatuka ku lukalu ne mukolerako ebyafaayo omwali okuyiiya ekyambalo kya Kabaka ekikulu oba ekyambalo ky'Abaganda ekikulu nga lwe lubugo. Mwe mwasooka okuyiiya ekyambalo kubanga obusolo mwabutwaliranga bweru, ndowooza bwe bayita obusujju. Mwabutwaliranga bweru, temwayambalanga. Kwe kwava ekyalo Kisolo kwe yatuukira ku byalo bibiri oba emitala ebiri waliwo Butambala ne Busujju. Butambala baali tebambala, Busujju obusolo baali babutwalira bweru. Okitegedde? N'olwekyo ab'Engonge mwasinziira Ssese ku mulembe gwa Ssekabaka Kintu kubanga bwe mumala okulwanyisa Bemba Musota jjajja mu Kisolo ye yakulemberamu olutalo olwo ng'akolera Kintu. Okitegedde? Era bajja bombi paka ku lukalu Kintu n'akuba omutala gwe ku lusozi lwadda, eyo gye yava ate n'adda ku lusozi oluyitibwa Ennono olutuddeko Abengo. Okitegedde? N'olwekyo ekitundutundu kino kya taata Kabaka bulamu, taata Kabaka Ndawula, taata Kabaka Mukasa. Omwami akugambye nti emirimu gireke, oyo Kabaka bulamu. Ekitundu mwagambidde nti enfaanana gy'ofaananamu sigyagala, ennyambala gy'oyambalamu sigyagala, ngenda nakugulira obw'okwesiba ku mutwe weesaanikire bulungi ng'omusiraamu bw'abeera. Ekyo kitundutundu kya Kabaka Ndawula. Okitegedde? Akatundu ako nduza nkaddinganye. Baggaanye omulimu gw'oliko, omulimu guleke, noonya bajjajjaabo. Okuggyako nga tomanyi bubaka, akugambye omulimu gw'okola guleke, jangu tukolere wano. Okitegedde? Kati ono y'omu ku bagobe. Kakati ebirooto nga bino temumanyi bya birooto ng'obifuna nga weewuguusa, tolina ky'omanyi, oluusi tobitegedde, olabira ku mbeera kukyuka, ebintu eby'enjawulo bwe bityo. N'olwekyo bw'obanga oloota bw'oti, funa essalira ogambe nti ngenda kutuukiriza nsonga za bajjajjange. Kansuubire nno nti otegedde bulungi, wabula waliwo akatundu kajjidde mu Lunyankole. Mu Lunyankole ekitundu ekikulaga nti mu lubaale omwo mulimu ekitundu ky'Abacwezi. Sinakindi nga jjajja Mwalabika yajja Buzzi nga yali Mucwezi. Abakuume Liiso Ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.